Bakadde bange, ng'era bulijjo nze Omulangira Basammula, mwebale nnyo okunjagala, mwebale na kufolowinga byenjogera. Ng'era bulijjo tubagamba nnyo, manya amazima. Sebo, omusajja ono bane gwe mulaba ayise ku bintu bye tugenda twogera, natwayogera ku mulamwa ogw'abalandiroodi, ng'ate naye mu biseera ebyo kwe kwali okunyigirizibwa kwe yali ayitamu, naye n'adduka ewa Mulangira Basammula. Sebo, abantu sooka obannyonnyole era obabuuzeeko bakumanye. Nze nange najja siri bulungi. Ebiseera ebyo Newenkolera mirembe tewali, basuulawo amazi, obukoko omusanga bufiiridde mu lab, nsangawo obuntu sibitegeera, basibye ebintu biringa ndagala ze sibitegeera. Ng'olunaku nesitafunayo wadde n'omulwadde, n'okola 3000, otunda eddagala. Kakati balandiroodi kati ebiseera bino babayisa batya? Balandiroodi n'alaba okola ssente, mwakkiriziganya omuwa ssente weeziti, nayongezaamu. Agamba buli mwezi nayongezaamu 10, avamu 10 nayongezaamu 20. Wakulaba oli bulungi, ate nga gwe abawala abajja bangi ku ddwaliro lyo, lwaki abala be bajja abangi ekikumalako emirimu? Awo oli mwenzi, oli mwenzi. Aa, kati todda eno, tojja eno, todda eno waffe. Ah, bannange, balandiroodi mweddeko. Bw'oba nga nzize ne tukkiriziganya, wemba obulungi nenkwakako katwale keekaakako, ebirala tobiringiriza, naye emirembe tewakyali. Naye eggwanga lino lowooza litutwala wa? Bantu kwerabira buwangwa oba? Abantu baluvu, bantu tebakyalina nsonyi, bantu baloggo, bantu bafutwa, bibi. Tebaagaliza. Byereere. Bibi byereere. Omuntu akwagaliza gwe mwennyini. Mu mutima gwo. Gwe weka asobola okweyagaliza, ate gwolina okwesiga ye gwe mwennyini. Tewebula, teweesiga mulala, weesige mutima gwo. Gwe wennyini egwe olina okwesiga. Bakadde bange, tubagamba nnyo nti mudde awaka, nti mubeere mudde mu nnono z'obujjajjammwe, mudde mu buwangwa bw'obujjajjammwe. Akati n'omusajja ono balandiroodi mukozi, mukozi eyali yakola yasoma ebitabo bye ebyokujjanjaba. Mubeere ne mulwala endwadde nnyingi, naye nga mulwala endwadde nnyingi mugenda mu malwaliro ngaera naye kuba musajja musawo wa muzungu, va ku ffe, naye musawo muzungu, naye naffe ne batutwaliramu nga tutambula nabo bulungi. Naye oli n'amulaba nti olw'okuba eddwaliro lye lijjuza abantu, ate oli n'agenda ali n'amusiraanya busiraanya. Mbagamba nnyo nti senga abadde wuwo, singa abadde nga naye mwana wuwo gwe bakola ebyo, oba naawe abikola, singa ggwe obadde ggwe nga babikola, ggwe osiraanye banno. Olabe eddwaliro ly'omusajja ono kati n'olwaleero, abandaba era abatulaba abaali bamumanyi we yali, kati yavaawo nga ab'emyoyo emibi bamutambulirako. Balandiroodi wakolera wajjanjabira abantu be, ate nabo nga bamulaba bubi. Weefumitize senga libadde edduuka lyo, oba singa naawe libadde eddwaliro lyo, nga gwe by'oyagala abaana ba banno babifune oba babeere mu eyo embeera, singa babadde babo, gwe waalibadde osanyuka ng'owooyo yali mwene embeera, nga n'omwana ono abamulaba era abamumanyi emitala w'amayanja yonna ababadde bamulaba n'embeera gye yalimu nakati gy'alimu. Bakadde bange, ng'era bulijjo nze Omulangira Basammula, wabula aneetaaze nga nze, ffe tuli mu nnono, bano basawo bazungu. Ennamba y'essimu eri 0757 29 93 15. N'abeetaaze muyinza okubeerayo n'abaana nga balwadde bakonziba, gwe kuba ku nnamba yange eyo ey'essimu, era nja kukutuusaako omusawo ono wonna w'obeera, wonna w'oli. Abaana abalwadde, ng'omwana olususu lwe terutegeerekeka n'endwadde ze tezitegeerekeka, ennamba y'essimu eyange kweri, era n'aba neetaaze eyiye kweri, nja sobola okugibawa. Ng'era bulijjo nze Omulangira Basammula.